Bw'obeera mu nzikiriza yonna ng'ekugamba Katonda baavu baayagala, nti Katonda eggulu agenda kuliggulira abo bokka abanaku, abaavu, manya eyo enzikiriza nkyamu. Katonda ayagala bagagga. Therefore, kola buli kimu ky'osobola okukola, kasa kiba nga tekimenya mateeka ga Katonda, kasa kiba nga tekimenya mateeka ga nsi mw'oli, kikole, kasa kiba nga kigenda kuvaamu ssente. Bwe kiba tekivaamu ssente, ate nga tekizimba Katonda, ate nga tekizimba abantu ba Katonda, tokikola, kireke, kuba kwonoona budde. Do whatever you can to earn money, as long as kiri mu mateeka. Awo ojja kugenda mu ggulu. Katonda ajja kwongera obulamu, kubanga ajja kulaba omugaso mu bulamu bwe yakuwa.